Abaluganda mwena gye muli Mukama yeebazibwe. Abali Uganda, abali emitala w'amayanja, wonna we muli Mukama yeebazibwe. Mwebaza abawadde obulamu, abawadde obugabirizi, abawadde obukuumi. Mwebaza mu linnya erisingira ddala maanyi erya Yesu. Yeebale oyo atuggyirawo endagaano z'okufa, atuggyirawo endagaano z'okukaaba ez'amazige ez'okugaanibwa. Yeebale oyo atuggyirawo endagaano z'ebika bye tutamanya. Yeebale aggyawo endagaano z'abo abataagaliza afuna ekirungi. Yeebale akutuwa buli ndagaano z'omulabe ezitambulira mu birooto ebibi, ezitambulira mu kunyigirizibwa, okulemererwa n'okugaanibwa. Mu linnya erya Mukama waffe Kristo Yesu, yeebale, yeebale. Nina okubabuulira okutono kwe njagala ku makya ga leero tutambule ffe babiri, nga nsaba Mukama Katonda buli omu awuliriza eddoboozi lino akumpeere obukuumi nakiwulidde. Mukama Katonda nsaba akumpeere obukuumi wonna w'oli. Abooluganda akuteekeko obukuumi mu bizinesi yo, ateeka obukuumi ku bulamu bwo, ateeka obukuumi mu ndowooza yo, ateeka obukuumi mu zadde lyo, ateeka obukuumi mu nsimbi, ateeka obukuumi mu makubo g'oyita, ateeka obukuumi mu ebyo byonna by'opulaninga, by'okwatako n'ebyolowooza, byonna by'okola. Mukama akumpeera obukuumi. Nsaba essaala eyo Mukama Katonda agituukirize mu linnya lya Mukama waffe Kristo Yesu. Bw'ogenda mu Timoseewo essula ya 2, Timoseewo owookubiri essula esooka olunywa lwa 12 lugamba bwe luti: That is why I'm suffering as I am, yet I'm not ashamed, because I know whom I believed, and I am convinced that he is able to guard what I have entrusted to him for that day. Kinyumidde nnyo. Abooluganda, Mukama Katonda mwesigwa, that he guards us by his Holy Spirit. So I'm really convinced, and I believe beyond reasonable doubt, that God is able to guide us through the situation in which we are going through. Buli omu Mukama Katonda yamuteekawo lwa kigendererwa. That's why bw'osoma 2 Timothy chapter 1 verse 7 agamba, teyatuwa mwoyo wa kutya, naye yatuwa omwoyo w'amaanyi, ow'okwagala n'ow'empisa. Abooluganda, naye era bw'osoma ennyiriri ez'olunyiriri lwa 9 agambye, not because of anything we have done, but because of his own purpose and grace. So the grace he has given to us through Christ Jesus before the beginning of time. Ennyiriri zino nzaagadde nnyo, zirina amaanyi, zirina obuyinza, ziwonya, zisumulula. Ebintu byonna nga tebinnaba kubeerawo, yaliwo before the beginning of time. That's why ayogera mu Mubuulizi essula ya 3 olunywa lwa 15 n'agamba, whatever is has already been, and whatever will be has been before, and God will call the past to account. Abooluganda, saagala olaliikirire wonna w'oli, saagala obeere na kutya wonna w'oli, nzikiriza n'omutima gwange gwonna. And as the Bible says, I am convinced beyond any conviction that our protection is in Christ Jesus. Njagala okkirize nange ku nsonga eyo nti Kristo Yesu bwe bukuumi bwaffe, ge maanyi gaffe, ge magezi gaffe, kye kitiibwa kyaffe. Abooluganda, akaseera ke tulimu abantu balina okutya kungi, okweraliikirira kungi, ate ng'ekituufu kiri kimu, obulwadde weebuli, korona waali, abantu babonaabona, abantu bafa,
basumba bangi mbawulira bali mu malwaliro, bali ku intensive care, oxygen, bali bubi bambi n'abantu ababulijjo, ate n'abangi bafudde. Ne Mukama yeebale nti buli kimu akiteekawo lwakigendererwa. Abooluganda okyali mulamu, nsaba bwekuume, wonna wooli weekuume. Bwe bakugamba oyambala masiki gyambale, bwe bagamba teekamu sanitizer naaba, bwe bakugamba onywa amazzi agookya n'ennimu amawugwe gate. Abooluganda do so. I love these things because this is what is called practical faith oba active faith. Ebintu by'okukkiriza obukkiriza Katonda yeebale nabyo abijjeewo. Abaana abasinga have a lot of belief, but they don't want to put that belief into action. And yet God sees us by faith. When you believe, do what you believe. When you do what you believe, that doing, that action is what I call faith. Kati okubeera awo omuntu nga amawugwe gakutte, nga tossa bulungi, ng'ozitoye, oli okugamba nywa amazzi agookya nga galimu entangawuzi nyingi, nga galimu ennimu, omucungwa, katungulucumu. Abooluganda si kya sitaani. I need to emphasize this. This is the living faith. This is active faith. Katonda akwagala oli mulamu. Actually, Katonda yava mu mwoyo n'ayambala omubiri atulokole. So God is going to guard you. God is going to guard you, I'm convinced, because of faith, not because of belief. When you believe and you don't act on the belief, eventually you miss the point. But when you believe and you act on the belief, that becomes faith. Faith is practical. Faith is movement. Faith is doing. So when you do, eventually God guards you well. Remember, our God is a spirit. When you read 1 John chapter 4, verse 24, God is a spirit. And being a spirit, kitegeeza emikono gye gya mwoyo, amaaso ge ga mwoyo, amagulu ge, omutima gwe gwa mwoyo. Yeetaaga emikono gyo, yeetaaga amagulu go, yeetaaga omutwe gwo, yeetaaga ebibyo ebirabika bisobole kukola ebitalabika. I need to be clear on that. Katonda being a spirit, yeetaaga ebirabika ebibyo bisobole okukola ebibye ebitalabika. He needs the visible to do the invisible. He needs the material to do the immaterial. He needs the seen to do the unseen. He needs the physical to do the spiritual. Katonda ayagala ebibye ebirabika bikole ebibye ebitalabika. So ebibyo ebirabika bye bijjayo ekifaananyi ky'oyo atalabika. That's why God is telling us, I'm convinced that He's going to guard you and me, because atuwadde omwoyo w'amaanyi, atuwadde omwoyo w'amagezi, atuwadde omwoyo w'okumanya, atuwadde omwoyo w'empisa. Actually, atuwadde omwoyo we. I love this. Glory be to God. Katonda atuwadde omwoyo we. That's why asooka n'omwoyo w'amagezi. Abooluganda okugamba weesanitizing, okugamba nywa ebintu ebyo ebigogola emimiro n'amawugwe osobole okussa obulungi. Si kya sitaani. Abaana abalokole babadde bagwa nnyo, abaana abalokole batawaana nnyo. Buli babagamba kozesa ekintu kino agamba ye tunakikozesa tutya tefe nga tulina Katonda. No, ebintu bino is nature. Amakerenda tablets zonna z'omira bazijja mu nature, bazijja mu bibala, bazijja mu miti, like vitamin C bazijja mu bibala. Naye nga wano bakugambye ebibala binywe, ebibala birye nga bwe biri in their fresh form. Si kya sitaani. Abooluganda, remember, ebibala, emiti, Katonda ye yagitonda, tegyatondebwa sitaani.
Meaning, our God is a God of nature. So if you believe God with nature, then He will heal you. But if you cannot believe God without nature, then you cannot believe God with nature. Bw'oba tosobola kukkiriza Katonda nga tewali biti egyo, then tosobola kumukkiriza nga weegiri. Okumira eddagala si kya sitaani, abooluganda. I don't want us to be so myopic. Nti ogamba nti oli bw'agamba omira eddagala therafa Katonda takyakola. God, bw'oba osoma the healing, how God does his healing, God can heal you with medicine. God can heal you without medicine. N'obudde obusinga abaana abalokole n'abatali balokole bonna, nenze njogera nnyo abalokole kubanga I'm a born again and I'm a leader of salvation, in salvation. Abaana abasinga baagala nnyo Katonda awonye from nothingness. No, please. God's choice of healing is his. Asobola okuwonya nga akozesa eddagala, asobola okuwonya nga takozesezza ddagala. Naye kati bano abaana abamu abalokole abalina emyoyo egyo egigamba they are so extremists, tebaagala kukozesa kintu kyonna Katonda yeerage, never. And yet Katonda asobola okweraga nga akozesa ekintu kyonna. So bagamba nedda toteekeddwa kunywa mazzi, toteekeddwa kunywa mucungwa, beerera waawo Katonda ajja kukola kituufu. If your faith believes nti Katonda asobola okukola nga tokozeseza kintu kyonna, sincerely Katonda akola. Because God can use something at the same time, he may not use anything, because all power belongs to him. Bosoma Matayo 28:18. Because all power and authority is his, meaning he can use nature, he can also abandon nature and heal you freely nga tolina kintu kyonna kyokutte. But when he says kozesa ennimu, kozesa katungulu kyumu, nywa amazzi, please, that becomes a medium through which God uses. Njagala nnyo Mukama Katonda buli omu ayongere okumubikkulira omwoyo w'amagezi okumanya n'okutegeera, because ebintu bino bireeta abaana ba Katonda okubagana. Kati naffe abalokole tutandise okukozesa aromatherapy. Please, bwe kibanga kyekigenda okukugyamu amazzi agabadde excess mu mubiri gwo, omubiri gutambule bulungi, kowoola omwoyo wa Katonda atuule ku bintu ebyo, amazzi gakuveemu obeere wa ddembe. Abooluganda ekyenjawulo kibeera kimu. Ebintu byonna Katonda bye yatonda si bibi, naye amaanyi g'obikowoolerako. The intention behind, the motive behind, when you are saying such a prayer, are you that at heart? Omutima gw'amazima guli mu Katonda? Oba okowoola Katonda nga you have a prayer of disagreement? Kyobola bagamba Matayo 18:18-19, babiri basatu banaabeeranga, bajja kusabanga, tujja kusabanga, kye tunaasabanga kyonna kijja kukolebwa. It is a prayer of agreement. Katonda bw'aba akuwa akebera mutima gwo. Actually, ojja kwegendereza nnyo, even before you take a lemon oba katungulu kyumu oba any water, bw'oba ng'omutima gwo gubadde so clear nti amazima oyagala Katonda akuwonye ng'okozesa ennimu, Katonda aba yakuwonyezza dda nga n'ennimu tonnaba kuginywa, nga tonnaba kugirya, Katonda aba yakuwonyezza dda, because the motive behind the taking of the lemon is positive. Katonda akebera birowoozo bya mutima gwo. God looks at the motive behind the action, naye omwana w'omuntu looks at the action. This is where the difference is. That's why bw'oba ogenda okukola ekintu kino, what is your heart suggesting? What is at your heart? What is God guarding at your heart? What are you trying to glorify? What are you honoring by doing that? This is what God checks. Katonda akebera the motive behind whichever is being done. So ebintu bino byonna bye tuba tubikozesa nga we are guarding ebikyamu so that God is glorified. Abooluganda Katonda abaweereddwa ekitiibwa, era oba omanya is in agreement with your prayer and has already blessed your prayer. Katonda tatuwadde mwoyo wa kutya, naye atuwadde omwoyo w'amaanyi. Amaanyi means knowledge of Christ Jesus, and Jesus himself is knowledge, is power. Maanyi gennyini.
atuwadde okwagala bw'ofuna amaanyi ogakozesa mu kwagala ate n'obeera n'empisa. When you read in the Old Testament, omuntu bwe yafunanga ekigenge bamwawulanga, he would be put outside the tent for 7 days. Abalala babateekangayo omwezi, naye ogenda okukomyawo abooluganda nga bamaze okukolako emikolo egikutukuza. So social distance has not come today. Social distance has been even before the New Testament. Ebintu bino byaliwo nti abantu babaawulanga. Kyovola bankusomedde Omubuulizi 3:15 nga Bayibuli egamba ebyaliwo weebiri era bijja kubeerawo. Actually, history just repeats itself. Ebintu ebisinga byaliwo okujjako akadde bwe kaaliwo wali tonnaba kuzaalibwa, naye mu mwoyo bisigalayo. Akadde bwe katuuka era they come back to life. Naye Katonda gwategekedde okuvuunuka ekyo akivuunuka. Gwe yagamba nti gwe ekyo bwe kijja ogw'omulembe gujja kukutwala era gukutwala. You can imagine biseera bya Nuuwa, zaali mbaata, zaali ndiga, byali binyonyi bye byawulira eddoboozi ne biyingira mu lyato. Abataaliyingira baasaanawo. Abooluganda, COVID is real. COVID is a fact. Naye if people can tremble before COVID, which is an imagery of human creation, which is an imagery of human knowledge and mind, then how much more can you tremble before the word of the Most High God? Because the word of the Most High God, when you read John 10:10, is life, is what gives life. COVID does not give life. But if people can tremble to this extent before COVID, which is a fact, which is human knowledge, how much more should people tremble before the spiritual knowledge, before the revealed knowledge, who is God himself, before the word of God? Leka mbabulira abooluganda, bw'osoma ekigambo kya Katonda n'okitegeera bulungi, you begin contacting God through his word, and God begins contacting you through his word. So I need to assure you, my brothers, that God is ready to protect and guard you through his word. But remember, his word is a spirit. You need an action that is going to perfect the word of God. Bwe tubeera ku church obudde obusinga tubeera n'olunaku luyitibwa olwa anointing water. Amazzi ge tusabira gajjayo ekiri mu mwoyo, that the word of God sits on an item and we use an item to bless, to heal, to deliver, to restore. Naye obudde obusinga oli agamba aba Illuminati, abo ba misambo. This is exactly what is happening. Nti bwe tukkiriza nti waliwo corona, waliwo ekikolwa kiweetaaga okukola okwetangira corona. Kati ekikolwa kino abooluganda kye kiyamba okuziyiza akawuka, okufuula the immune system strong, okufuula ebyomwoyo strong, n'omubiri gubeere strong. Waliwo ebintu ebikolebwa mu buliwo okugjayo ekyo ekikulemya okutegeera. This is what we call analogy. When one does that analogy, it does not mean that is false. Nti oba omuntu mukyamu, actually God gives you a revelation to remove that which is in spirit and put it in practical, in physical. Tusaba Mukama Katonda omwoyo we atuule ku mazzi agatukuze gatunaazeeko ebibi, sanctification. Because Yesu bamufumita mu mbirizi mwavaamu omusaayi n'amazzi. Ate bw'osoma Yokaana, the first letter of John, chapter 5, verse 6 up, verse 6, 7, 8, 9, soma ne 10, ojja kulaba ebintu bisatu bikkaanya: blood, water and the spirit. But all these three are informed by the spirit. So minus the spirit, you cannot know this. That's why omwana bamugamba, please, omuchungwa, ennimu, binywe bigogola amawugwe ago bagabanga gakutte ekyo ekiringa olunyiranyira ekyo kigenda kuvaamu obeere wadde mbagamba nedde ebyo tebikola. Please do it for the sake of your health. Abakikoze bakifunyemu. Ate ofuna omwoyo w'amagezi okumanya ekintu kino kinyiga kitya, bwe kiba kiziibira, bwe kiba kireetera omuntu okuziira, nkola ntya okwejjamu okuziira. COVID is a fact.
naye katonda takozesa bafu. Katonda ayagala gwe ng'oli mulamu. Abooluganda, that's why ekyawandiikibwa kino kikyagadde nnyo. Kigambye, I am convinced that God is able to guard you. Is able to guard you. Emmotoka yange abagisomako mu maaso wabeerawo olunyiriri luli mu Psalms 91 olunyiriri lwa 11 lugamba, I will send the guardian angels to guard you. Yesu yafuna temptations again bwe yamala okubawona awo yamala okuwona omulyolyo misitaani Katonda n'asindika malayika to guard Jesus. Abooluganda, Katonda ateesewo guardian angels okukozesa ebintu bino. Is guardian. Guardian kitegeeza omukuumi. Omuntu akuteekako obukuumi, malayika ezikuteekako obukuumi, emyoyo gikuteekako obukuumi. God has given us nature to guard us because our God is a God of nature. I'm telling you, if you cannot believe God with medicine, with nature, you cannot believe God without nature. If you cannot believe God without nature or medicine, then you cannot believe God without Him. And remember, when God is healing you, is delivering you, He can deliver you through nature. He can deliver you through medicine. Abooluganda bwe basanyiganga weetaaga fulufeedi, nyira fulufeedi. Tekigenda kukosa, tekina kigenda kujjako. Katonda akwagala oli mulamu. Nange Julius ayogera njagala oli mulamu kubanga bw'onoofuuka omulambo ojja kugoba, nja kufubutula, ogwo oguzimu nja kukuba. Katonda akwagala oli mulamu abooluganda. And he's saying he is able to guard. Able. That means there is that ability, there is that potential, of which to many people that ability is idle. Abantu abamu bagamba, and the abilities are idle. But God needs to guard you through nature, through whichever has given us. Abooluganda, mwongere okwekuuma nga mutambula, mwongere okugoberera amateeka gavumenti geteekawo. Batugamba tulekerawo okukuŋŋaana communal prayers, but it does not mean that the church is closed. No. The church in the spirit is highly open. Highly open. Kanisa esooka yeggwe mwennyini. You are the first temple. Era bw'oba tozimbiddwa ey'ebweru tesobola kuzimbibwa. Kyova olaba omuntu atetegedde Katonda ne bw'omugamba tuweeyo tusasule ku kizimbe tagenda bitegeera. Ajja kugamba bannange ate korona ekyaliyo bwe naye ejjako akasente amaka n'agalabirira ntya. Ekitegeeza ennyumba yo tennaba kuzimbibwa. Okyali mu busibe, okyakwatiddwa. Ekitegeeza ennyumba eyo tennaba kuzimbibwa. Bw'osoma Abakolinso ekisooka essula ya 3 olunyiriri lwa 16 ne 17 lugamba, you are the temple of God, and whoever destroys that temple will be destroyed too. Abooluganda, Katonda gwe mwennyini gwasooka okuzimba n'obeera ekkanisa, olumala okuzimba n'obeera ekkanisa n'alyoka n'akutwala ku kizimbe ekyebweru. That's why buli buwanguzi busookera mu mwoyo. Korona yasookera mu mwoyo, kati eriwo mu buliwo. Buli buwanguzi na buli kintu kyonna ekikyamu kisookera mu mwoyo. That's why buli muwanguzi weeteekeddwa okutaapinga amaanyi agali mu mwoyo osobole okugajjayo ogateeke mu buliwo olyoka owangule mu linnya erya Yesu. Abooluganda, nkusabira nnyo mu linnya erisinga amaanyi erya Yesu. Mukama Katonda ayongere okukozesa mu kaseera kano. Abantu batawaana, naye gw'alina Katonda toteekeddwa kutya. Okutya kwo kwonna kuteeke mu Katonda. Toteekeddwa kweraliikirira kubanga olina Katonda. Toteekeddwa butakola kubanga Katonda akola. Abooluganda, ekyo nkiddamu. Gw'alina Katonda bw'oba ogamba nalokoka, bw'oba ogamba mazima matuufu ndi mulokole, toteekeddwa butakola mirimo gya Mukama because of COVID. Kubanga Katonda akola n'okusinga nga bwe yali akoze. Akyakukuumye. Abooluganda, God still has power over nature. God still has power and authority over everything. He has given us his knowledge. Abantu batuwadde standard operating procedures, batuwadde amagezi nga batusobola okwekuuma obulwadde, naye tetusobola kwekuuma Katonda nga tatukuumye.
bayibuli egamba mukama bw'atakuuma kibuga Zabuli 27 abakuumi bakuumira bwereere. Ffe abalina Katonda twesiimye nti olina Katonda ate n'abakulembeze bakuwadde amagezi ag'okwekuumira mu Katonda. Kati kyeweetaaga bugonvu. Obugonvu, obedience means doing. When you read James chapter 1 verse 22 says, don't be mere listeners but be doers. Nsaba mukama Katonda buli mwana gwenkulembera, buli mwana awulira eddoboozi lino, gondera amateeka ago naye gwe muggo soosaayo Katonda. Every morning say good morning Holy Spirit. Every evening, every afternoon, every time and again say good morning Holy Spirit. Lead me Holy Spirit. Without you Holy Spirit I am nothing. Aboluganda kulembeza moyo wa Katonda yenjawulo ebeerako between omulokole n'atali mulokole. Ffe abaana abalina Katonda we don't think no because thinking has a limitation. We with God we have revelations because revelations are from God. So when God reveals to you something, it is beyond thinking. Thinking is within the human knowledge. Thinking is within the human nature. But revelation is more spiritual and it goes beyond the human nature. That's why omwana alina Katonda. Buli woba ofuluma ennyumba yo, gamba mwoyo wa Katonda ankulembera. Bw'ogenda ku mulimo gwo mugambe good morning Holy Spirit. In the afternoon mugambe good morning Holy Spirit. In the evening, during the night mugambe good morning Holy Spirit. It means one thing, that God has released His Spirit to man. God has conquered. It is finished. It is done. Abooluganda ojja kulaba nga tuyita mu kirwadde nga towunyi muka tegukwokeza omuka towunye muka omuliro tegukwokeza tofunye kikutawanyiza. Abooluganda emirimu gitambudde, buli kimu kibadde kigenda bulungi kubanga Katonda abadde wamu naawe. Yagamba mu Yoswa essula esooka olunyiri lwa 3, Yoswa genda buli wonoolinnya ojja kutwalawo. Olunyiri lwokutawo n'agamba totya, I am with you. Abooluganda, I am with you means God is able to guard you. God is ready to be with you. God is ready to protect you. I will be with you. Abooluganda wonna we muli, the Spirit of the Most High God we serve, of the unfailing God, is with you. Naye kyeweetaaga kola ekituufu, tambulira mu kituufu, yongera okusoma ekigambo kyo. Teweetaaga kunoonya basumba, no. Weetaaga kunoonya Katonda mu kigambo kye. Contact God with the word and God will contact you with his word. Abooluganda nkikuddiramu, teweetaaga kunoonya makanisa. Abaana bali eyo bali mu kuzunga, leero kanisa kyetaliimu bantu bangi, eguddewo tugende tusabe, leero ngende wa musumba kyansabire. Never. Weetaaga kimu, kukwata bayibuli yo, ogende mu kisenge ekyo, ogende otuule Samuweya, otandike okusoma ekigambo ekyo, kikusomese, kikuwonye, kikusumulule, kikuzimbe, ate olyoka ofulume ogende ozimba abalala. Abooluganda kano kaseera ka kwezimba, olyoka ozimba abalala. That's why nebaza Mukama Katonda ku Lwokutaano olwaggwa baana bangi mwakola omulimu gwa Mukama, mwawaayo. Actually abaana abamu baweereza ne ssente ku ssimu yange nagunugwaka, teboogeranga namanya nti nze nateekako $50, nze nateekako $40, nze nateekako $20. Baana mmwe mbeebaza Mukama Katonda abampeera omukisa, wadde amakanisa g'ebweru maggale, abooluganda amakanisa ag'omwoyo maggule. Neebaza Mukama ku lw'abaana abaasoba ne mugenda ku kyaki ne ku Sande ne mukola kyekimu, nammwe abakyakola kyekimu, ne mutakobaana nansi nti kubanga mutereka nti kubanga korona gyali. No, korona waali, naye korona takuganda kulya, takuganda kutambula, takuganda kukola mirimu gya Mukama. Ate Katonda tafudde. Bw'obanga olina kye wamusuubiza, bw'obanga alina kyayagala okole, ajja kukusobozesa, ojja kukikola. Ne bw'ofuna ate n'osirika. Abooluganda weesiba wekka, weerwisa wekka. It is you, not him. Katonda omulimu gwe yagumala, n'atuwa freedom to choose bondage or blessing, curse or a blessing, death or life. Ogugwe yagumala. Kati fe abalina okwerwanako nkoba za mbogo. Ne neebaza Mukama
abaana abasinga bawulira ekintu ekyo because they know every month bwe tukuŋŋaana, for instance on Covenant Fridays tubaako akasente ke tukuŋŋaanya ne tusasula ku kizimbe kyaffe. Twakuŋŋaanya sente abooluganda, I believe it came to around 1 million ne sente ezigwamu, naye by God's grace yatusobozesa on that very day I paid out on behalf of the church 3 million bukadde bwali busatu, era abaana bamu nabasindikira receipts ezo ze twasasulirako. Ne neebaza Mukama nti at least we managed to pay something for God's work. Naye ate gwawulira eddoboozi lino togamba bugamba nti Mukama weebale, oteekeddwa okugamba Mukama nkwebaza nange wansobozesa okubeera kitundutundu eky'essente ezo ezaaweebwayo. I'm telling you, our God is not a God of words, our God is a God of action. Bw'osirika n'ogamba Mukama empologoma yiye ejja nyamba tendya, bw'oba todduse egenda kulya. Abooluganda egenda kulya, oteekeddwa okudduka. Ate okudduka is an action of faith, kikolwa kyakukkiriza nti we odduse empologoma ereme kulya era ogenda kugyekweka, Mukama akuteeke mu biwaawaatiro bye ereme kukulya. Abooluganda, bw'oba owulira ebintu bino njagala nnyo naawe ogambe nga muli Mukama mwebaza okunsobozesa guno omwezi nange nembeera kitundutundu ekikoze omulimu gwe, because we're in the 5 months of the special grace. Mukama yeebale. Yambikkulira ekintu kino nenkirangirira ne tukikola omulundi ogwasooka, twali tugenda kikola ogwokubiri, lockdown neyingiramu, but it was a special grace. Era nabagamba omulundi ogwaddako we were going to celebrate the available grace, nti ekisa ekikuwa weekiri, ekisa ekikuwonya weekiri, naye how are you tapping that grace? Kati tuli mu lockdown, bangi bagenda kugwa, bangi bagenda kubula, musumba amasimu go tegabeerako, taata nze nkufunye ntya, naye ng'obadde ku church buli omu akulaba, buli omu akuwulira, ky'oyogera kiwulira, buli kimu, naye kati akunoonya. Kati oba onoonyeza ki? That's why I left the church building open. Era tedi gyali ku church eyo, nze sirinyangayo, naye the church is open, but every day I'm so much in touch with the church building because some people are using the church building bagala kulaba kizimbe, naye ate Katonda bw'abeera ku ggwe olaba beyond the building. Abooluganda, nsaba Mukama Katonda ayongere okukozesa buli mwana awuliriza amaloboozi gano, ogaweerezengako munno, omuŋŋambire ekigambo kimu, that God is able to guard him or her. Ataleme kutya okujjako ayambala omwoyo w'okwagala, omwoyo w'empisa, omwoyo w'amaanyi. Abooluganda, empisa ziwangula era ziwanguza. Bwe kuba kwesanitizinga naabako engalo, todda waka nga tewesanitizinze. Bw'obanga ekyo kyekyetaagisa okubeera omulamu ky'oba okola, nakugamba bwe kiba kyetaagisa okutunda ky'olina, okutula omwoyo gw'obwavu, kitunde oweeyo okutula omwoyo w'obwavu. Abaana abasinga batuta ebintu bingi mu masabo, n'akwata ebintu byawaka byonna n'abitwala mu masabo, n'avaayo nga tawonye naye ng'asibiddwa ekimala. Naye olwajja ewa Julius n'awanika omukono, Mukama Katonda n'amusumulula. Meaning what? Bwe kibanga kyekyo ekigenda okuleetera obuwanguzi, kikolere ddala, Katonda akuwa obuwanguzi. Abooluganda, olwaleero olwokusatu tusabira emirandira egy'ebika, era nyimiridde mu ssaala eyo yennyini ng'asabira buli mulandira gwonna ogw'ekika. Mukama Katonda akutule buli mirandira gyonna egibadde gitambulira mu kugaanibwa, egibadde gitambulira mu bikolimo eby'obwavu, egibadde gitambulira mu butakola, egitambulira mu birwadde n'okufa nga bukyali bato, egitambulira mu butamaliriza, egitambulira mu bulimba, egitambulira mu kwefuula. Abooluganda, Katonda akebera nnyo omutima gwo wadde tonnabakola. Katonda abeera yategedde dda nti kyoyogera kya bulimba era oyagala kulimba. Kyova olaba obudde obusinga abantu bangi beekwatidde nnyo mu kulemererwa because already agenda kukola ekintu ng'amanyi kinaalimba. Abooluganda, that area brings bondage. Naye buli lw'omanya nti ekintu ky'ogenda okukola sinsiire tolimba, kiyinza okugwako bugwi
katonda akusaasira. Kyobola bagamba mu Zaburi 3:2-3 bwe watyo n'agamba nti omuntu omutuukirivu ne bwagwa katonda amusitula. Why? Kubanga abeera n'omwoyo wa katonda ne bw'abanga alemererwa because of the human body, katonda amusitula, katonda amuwanirira, katonda amulwanira. Naye omwana omu agenda kulimba munne ng'amanya amazima amatuufu, kino kyenjogera si kyekituufu nereka nkikole, automatically you don't attain any blessing. Abantu abasinga mweruyisa, abantu abasinga mwesiba, because you are still bonded. Olina buli omutima ogwatawunikanso olaba tonna. Yes, oyinza okuba nga wayetula obulokozi naye nga amazima omutima tegunnaba kwatula bulokozi, okyatambulira mu that bondage. As long as the fruits of the Satan, the fruits of the devil, the fruits of Lucifer are still manifesting in your life, abooluganda oyagala kukozesa banno okubasuula mu nsobi, gwe mwennyini gwajjo gigwamu. Omuntu alina katonda, omuntu akontaktinga katonda n'ekigambo kye n'omwoyo we, tebamukozesa nsobi. Buli kyakola akikola akitegedde. He may not tell you, she may not tell you, naye abeera amanyi, but the curse goes on to the other side. I'm telling you, abooluganda, God is able to guard every man and woman, every creation, as long as you accept to go into the ark. Nga tukkiriza okugenda mu kyombo, katonda mwetegefu okukuuma. Naye bw'atakikola, everything is created for a own purpose. Katonda buli kimu akiteesa olwa kigendererwa. That's why nebaza Mukama abaana abasinga abeera ku mikutu egy'enjawulo nga mweweereza enjiri. Kye mbagamba kiri kimu, temunoonya makanisa, temunoonya basumba, temunoonya babasabira. Mukwate Bayibuli, mwebuulirire enjiri, giteekeyo ku mukutu, banno bagiwulire, mugyebuulirireko, kakkana, tononooza ky'otaasobole. Baana mu abamu basibe nnyo, banonooza batasobole. Omusanga ngenze wa Jindi, gundi yaŋŋambye tugende tusabeko fembi. Ngenze wa gundi yaŋŋambye tukumeko ku kyoto. Ngenze wa gundi yaŋŋambye tugende tusabire omuzimu gwa korona ewuwe. Ngenze wa gundi nabadde ndaba omusumba bambi yagenza awantu nga bamuyise okusabira emyoyo emibi egibadde ewaka. Omuzimu ne gulinnyo omuntu ku mutwe, ne bagenda batema omuti. Omuti bwe bagutemye gwagwiridde omusumba n'afiirawo. Naguno gwakaza empewo ez'embuyaga ezikunta. Abamu munonooza be mutaasobole, naye abudde obusinga omwana ne bw'omugamba tawulira. Kimala mutuukako n'agamba, musumba yaŋŋamba. It's like the COVID. We prophesied the COVID by 2019. Abalina videos ezo mukyazijjukira bulungi. The wave is still going on. But you people who had that message, is this news to you? Naye era ayogera mu Baruumi 10:17. Omuntu anakkiriza atya nga tebamubuulidde? N'abamu mulina omukisa mubuulirwa, naye abamu babeera n'emputtu nti ne bwabuulirwa tayagala kuwulira. Agamba nedda abasumba beeyogeza. Teri muntu who is anointed from above amala geeyogeza. Eno Bayibuli gye nsoberamu si yange. No. This is not my word. This is God's word. And when I speak, God has spoken. When I bless, God has blessed. When I release, God has released. When I restore, God has restored. This is God's word, brothers and sisters. Nsaba Mukama Katonda buli omu waali, Mukama akunteereko obukuumi. Ate ennaku ze batuwadde Mukama Katonda atuwa ekisa. Wonna we ziggwerayo, waleme kubaawo muntu yenna awunya omukka. Misa Shadraka Abednego bava mu kikoomi tebaawunya mukka kubanga Katonda yali wamu naabo. Nsaba Mukama Katonda buli awuliriza eddoboozi lino omanye ekigambo kimu. God still has power and control over every situation, no matter what. No matter how strong corona is, God is stronger and strongest. And beyond the strongest, no matter how tough situations might be, God is the most tough and beyond tough.
No matter what situation you are going through, God is above every situation. Abooluganda, Jesus remains king, and when Jesus becomes king and Lord over all your life, it means every knee shall always bow and every tongue shall always confess that Jesus is Lord. Abooluganda, I'm convinced beyond reasonable doubt that God has given us his protection. God has given us his spirit. God has given us his power through the word. Abooluganda, soma ekigambo kya Katonda otandika okutegeera Katonda through his word, and when you understand his word, begin manifesting the word through the mediums. Katonda atuwadde mediums, atuwadde spiritual tools through which we understand and come to God. Ebintu bino byonna tubikozesa so that we can bring people back to God. We can bring people closer to God. We can contact people through the word using the mediums. Nsaba Mukama Katonda ankutulire buli mulandira gwonna ogubadde gukyali mu bwongo obwo, mu ndowooza yo, obukakanyavu, okulemererwa, obutakola, okweraliikirira, obutasiga. Kano ke kaseera omuntu kateekeddwa okukwata n'asigira ddala Mukama, naga Mukama, nsigayo olw'amaka gange, nsigayo olw'obuweereza bwange, nsigayo olw'ekika kyange, nsigayo olw'obulamu bwange. Ke kaseera omuntu kateekeddwa okwerekereza akolere ddala emirimu gya Mukama, because the reality remains one. God has created us to honor him. We honor him by what he has given us. Nsaba Mukama Katonda abampeere Wednesday nungi as we celebrate our family healing prayers, as we celebrate amaanyi gonna Katonda gatuwadde agakutula emirandira egiva mu bika ebyenjawulo, nti buli kyonna ekibadde kikyakukutte, Mukama Katonda is above buli kibadde kikyakukutte. And remember, he still has power. Yagamba mu Luka essula ya 10 olunyirwa 18, atuwadde amaanyi agalinnya ku buli musota, ne bwe tunanywanga obutwa tebugenda tukola bubi kubanga ali wamu naffe. Abooluganda, the devil must be overcome through the power of your knowledge, understanding and wisdom. Nsaba Mukama Katonda omwesigwa akumpeere Wednesday ejjudde ekisa kye, ejjudde amaanyi ge n'obuyinza bwe, ate otegeere the God we serve is a God of nature. Become obedient so that you are a blessing to others. When you are a blessing to others, it means you must give. When you give, you bless others. The more you give, the more you are given. Mukama Katonda ayongere okunsitulira through this scripture and through the verse which says God is able to guard you in every situation. Takuwadde mwoyo wa kutya naye ow'amaanyi, ow'okwagala n'ow'empisa. Abooluganda, buli gye tuli ebweru eyo leka tubeere n'empisa. Ayogera mu Batesalonika nti ebweru eyo wabeereyo omuntu akwegomba agambe Katonda wo, amazima ye Katonda wange. Omuntu Katonda ono gw'asinza abeere Katonda wange. Ogenda okuva mu lockdown ng'eriyo omuntu akugoberedde agambe no, omuntu ono yalokokera ddala amazima, leka nange ndokoke mbeere ng'ono. Oleme kubeera wabweru eyo, empisa zo zibeere ng'ez'omusamize, empisa zo zibeere ng'ez'omuntu atalina Katonda, empisa zo zireme kusuula abantu balala, empisa zo zireme kulemesa abantu balala. Obeere ebweru eyo, empisa zo zisobole okuleetayo omuntu omu mu nnyumba ya Mukama, zireeteyo omuntu agamba nedda neegendereza gundi ono, amazima mpulira Katonda we ye Katonda gwenjagala. Mukama Katonda akuwa ebyokulwanisa ebyenjawulo, akuteekeko ekisa kye, akuteekeko okuganja kwe, akuteekeko obukuumi bwe, nti ebweru eyo gy'oli omwoyo w'empisa w'amaanyi. Toyomba n'abantu, toweeraguza, tewola olugambo luleke, toyingirira maka ga banno, tovuma banno, tokola bintu bitali Katonda, togangayira, tonywa n'ogangayira, tonywa bitamiiza, tokola bintu ebigenda okutyobola ekigambo kya Katonda, so that weoyogera Katonda atalemererwa, buli omu alabe nti amazima Katonda talemererwa. Abooluganda, nsaba Mukama Katonda akunsitulire, ajja abantu mu nfuufu n'abatuuza n'abalangira, akyaleko mu maka ge, akyuse emirimu, akyuse omulimu gwe, amaka gawe ekitiibwa, abaana babeere baddembe, akuteekeko obukuumi, akunjagalire, akunkozeseza ebinene. Above all, omwoyo w'okugula ekizimbe kye
gubeere ku ggwe. Abooluganda buli wootuula olabe ng'olina ebbanja ggwe mwennyini n'abakwetoolodde okulaba ng'ennyumba ya Mukama tugisasula tugimalayo. Mukama Katonda akumpeere olunaku olulungi, akunsanyusize, akunjagalire. Ate enjiri eno gy'owulidde abooluganda nsaba ebeere part and parcel of your human enigma, of your human life, of your human spirit, nti ogiwulirize okole kyegamba ogitambuliremu, so that bw'otuuka okuwulira enjiri endala eno yennyini gy'owulidde olwaleero nga yakutuulamu, nga wakola kyegamba, ng'ekukyusizza, ng'ekuwadde ekirungi, so that n'endala gy'ogenda okuwulira sometime to come naye ekole ekintu kyekimu. Si kubeeranga awo okuwulira enjiri, olweggulo batuteereyo enjiri, akawungeezi batuteereyo enjiri, ku makya batuteereyo enjiri, ne weebuuza ggwe, why are you chewing much more than you can swallow? Lwaki oyagala bingi by'otasobola kumira? Sooka owulirize enjiri, giconcretizinge, funa kyegamba, funa omwoyo gw'enjiri. Abooluganda obuwanguzi tebwetaaga bayibuli yonna okugikwata mu mutwe gwo, ne bw'ofuna olunyiriri lumu naye ng'amazima lw'olukwambaza amaanyi, Katonda agenda dukuweeramu omukisa. Funangayo ekitono okole kye kigamba, because our God is not a mere God of words. Our God is a God of his word and he acts according to his word. Leka ekintu kimu kikumalenga. Abooluganda leka kuyaayaananga tugende wali tukume ekyoto, tugende fellowship with the word. Ewaka ku mulimo gwo kolerawo ekyo, mu kisenge kyo kolerawo ekyo, n'amaka go n'abaana bo teekawo ekyoto kyo ewaka. Abooluganda Mukama ajja kuwa omukisa. Mukama akunjagalire, mwenna abaawaayo mbeebaza, because we managed to pay some good installment. Mukama mwebaza. Nammwe abaana abaweereza sente ku simu yange temwampeereza mannya, ne Mukama Katonda oyo abikula ebyekyama mwaweesa kkono, mwaweesa ddyo, temwayagala kkono etegeere. Nsaba Mukama Katonda oyo omwesigwa abanyambire, ayongere abagabirire, because buli mwezi we must pay some good installment onto our building. Ne Mukama yeebala abakozesa ebyenjawulo. Nsaba Mukama Katonda buli agamba waawo kyaki eno Mukama agiwadde omukisa, akunjawulirengako percentage ennene ekutwala mu bibyo, nti buli ekibadde kijjanga kikulumba kivunnamenga, because ovunnamizza emyoyo egibadde gyekiika mu bya Mukama. Mukama Katonda akunsanyusize, akunjagalire, akuwe olunaku olulungi ne wiiki ennungi. As we celebrate on Sunday, our family unit Sunday, Mukama Katonda agenda okutuukayo nabe kalina kyakozesezza emikutu gyaffe egy'enjawulo mingi nnyo egikola emirimu gya Mukama, egy'oku church gyegiri, egy'omutume weegiri. Abooluganda, we have all the avenues to do God's work. Nsaba Mukama Katonda akunsanyusize okolenga emirimu gye, atayongerenga okusanyusa mu linnya erisinga amaanyi lya Yesu.